In the army of the Amins and the Obotes and the Okoros, which are essentially the same army, tribalism was a very big factor. They would not trust you unless you are from their tribe. So to them, loyalty was based on the tribe. Omwaka 1979 abantu bangi baagulowoolezaamu ng'omwaka ogugenda okukyusa ebyafaayo by'eggwanga lino naddala mu nsonga z'ebyobufuzi. Omwaka guno abaaliwo ebiseera ebyo baalabiramu abakulembeze ba mirundi esatu okwali Idi Amin Dada gwe bajjako omwaka ogwo. Yusuf Lule yafugira ennaku 6/8 teekako Godfrey Binayisa w'emyezi 11. Omwaka ogwaddako 1988 gwe mwaka Milton Obote gwe yaddirako mu buyinza. Okusinziira ku Retired Major John Kazoora agamba bannayuganda bangi baali balina essuubi nti obufuzi obwannakyemalira bukomye tebugenda kuddamu kubeerawo. Wabula ono agamba nti si bwe kyali kubanga Milton Obote yadde akalulu yali alabika ng'akabbye ekisanja kye tekyaggwako naye ne bamukunkumula omukono mu kibya. Retired Major John Kazoora y'omu ku baalwana olutalo olwaleeta NRA mu buyinza. Ono NRA okugenda mu nsiko yali ku ssettendekero Makerere nga gye yasanga banne okuli Benon Bitalo ng'omugenzi kati Mugisha Muntu, Henry Tumukunde, Halonda Nyakairima nga naye mugenzi, Jeti Mwebaze, Kage Kagumire, Paulo Simba, Balije Baliyo, Finehans Katirima n'abalala abaafuuka balwanyi banne mu NRA. Mu Juni 1988 Paulo Muwange yali akulira Military Commission agenda okulangirira nti akalulu kongezeddwayo mpaka ng'enaku z'omwezi 3 John Kazoora ono yali mu luwummula. Wabula oluvannyuma sekuritale w'akakiiko k'ebyokulonda Vincent Sekono naye yavaayo n'alangirira nti akalulu kano kongezeddwayo mpaka ng'enaku z'omwezi 10 December 1988. Wabula ate k'okuwandiisa abalonzi kwatandika ng'enaku z'omwezi 6 mu Oktoba era nga kwakungulira ddala ennaku 10. Kazoora agamba nti yadduka ewaabwe mu Mbalala Central okubeera nga yeewandiisa. Ng'ennaku z'omwezi 25 Juni 1988 akakiiko k'ebyokulonda kaalondebwa nga Koseya Kakira ye ssentebe waako weewaawo ng'ono yali muwagizi lukulu ow'ekibiina kye UPC. Abalala abali kakiiko kano kwaliko Sira Egwawo Egalo, Hajji Yasin Biraali abangi gwe baali bayita Akena, teekako Anthony Tamale. Wabula ng'ennaku z'omwezi 4 Juni 1988 ekibiina ekipya kyalangirirwa nga kye kya Uganda Patriotic Movement kiyite UPM nga kino kyateekebwawo oluvannyuma lw'okwogerezeganya ne bannabyabufuzi ab'enjawulo teekako n'ebibiina eby'enjawulo okubeera nga byegattira wamu bikolere wamu. Ebibiina ebyegattira awamu kwaliko Front for National Salvation kiyite FRONASA, Uganda Labour Party nga kuliko ne Uganda Nationalistic Movement ekyali kisinzire Makerere. Ssentebe w'ekibiina kino ow'ekiseera ye yali Yoweri Museveni ng'amyukibwa Jeremiah Lucas Opira, Isidayiri Mayengo, David Wagute ate Bidandi Saliye yali Sekuritale Jeno. Mukadde ako bangi ekibiina kino baakyagala naddala abaali abavubuka nga balabira ddala ky'ekibiina ekigenda okubatuusa ku ekyo kye beetaaga. Wabula Kazoora agamba nti yadde yali awagira UPM kyokka bazadde be bo baali ba UPC era nga baamutegeeza nti UPM teyina gyeraga wabula erota buloosi. Waliwo omusomo gw'ebyobufuzi ogwaliwo era nga mwalimu omusomesa Joshua Bayitwa Mugenyi era ng'ono yayogera ku nsonga y'okubeera nti weetaagisa okubeerawo ekibiina ekirala ekijja ekinaasobola okubeera nga tekyekubira ludda lwonna. Ono yategeeza nti ebibiina by'obufuzi ebyaliwo mu kaddaako naddala DP ne UPC byali byekubira oludda olw'ebyobuwangwa ssaako n'eddiini. Kampeyini nga zitandise laale ya Museveni eyasooka mu Lujjudde yali ku City Square ng'enaku z'omwezi 13 Juni 1988. Museveni yayogera ku nsonga y'okuzzaawo enfuga ey'okutambulira ku mateeka, okuzzaawo enkola y'amayumba 10 ng'agamba nnungi nnyo naddala okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Era yayongera okulabula nti tebajja kusirika busirisi singa bw'anaabaawo asikira entebe ya Idi Amin nga tayise mu nkola ya demokulasiya. Oluvannyuma Delegates Conference ya nnaku 3 yakubibwa era nga bakulembeze ba UPM baali balaga nti baamaanyi ddala. Kuno kwaliko bakulu Mpaji, Roda Karema, Robinson Kasozi, George Magezi, Matia Kashaija, Reverend Father Christopher Okothi, Lawrence Ginyira, Patrick Kaboyo, teekako Kyangu Macho n'abalala. Muna Uganda Patriotic Movement Yoweri Museveni yalezeze yakuba ku kampasi y'e Makerere zaaliyo ng'ennaku z'omwezi 12 Juni ssaako ne 17 Agasti
lukumuruenda chinana. Olukungano lwasembayo yawerekerwako Luhakana Lugunda, Jeremia Opira, Bidandi Salisa kuni Matia Kashaija. Museveni yali ayogeza manyi ddala era nga n'abawala bamwagala nnyo, kuba ekipande kyali kiragira ddala nti ono akyali muvubuka. Kulale gye yakuba, Museveni yayogera ebyafaayo by'eggwanga erya Uganda naddala ebyobufuzi, teekako ebizibu by'okubeera nga Afrika esigala mabega buli kadde. Era nga kulale eno yatiisatiisa okuwawabira Milton Obote olw'ebigambo bye yali amwogeddeko nti Museveni Munyarwanda eyajja wano okunoonya obubudamu. Abavubuka abaali bagoberera ebyobufuzi akadde ako balabira ddala nga Museveni ye kandidaeti asaanidde kubanga yayogeranga ebintu abavubuka bye baayagalanga. Omu alina okubeera ng'atiisatiisa n'okugenda mu nsiko akalulu singa kanaaba kabbiddwa. Ennaku z'omwezi nga 29 June baakuba olukungaana embaale. Wano Museveni yategeeza tajja kwonoona budde kwogera ku bakulembeze ba byabufuzi balala, kuba eyo enjogera eraga bunafu bwa byabufuzi. Ono yayongera okukkaatiriza nga bwe kiswaza abantu okubeera nga bagenda ku mwezi kyokka nga Bafirika bo bali mu kulya buli nsiriŋŋanye. Mu kumaliriza, ono yategeeza nti abakulembeze abaaliwo bali beefaako bokka okulaba nga bafuna obugagga nga tebafa ku muntu wa bulijjo. Ono yasuubiza nti bwe banaaba bamulonze, ebyo byonna waakubeera ng'abiggyawo. Emikolo emirala egyateekebwateekebwa egyali egy'okusonderako akasente gyali mbalala ssaako ne Bushenyi. Era ng'eno yayogera ku bakulembeze mu lukalo lwa Afrika abeenyoleza ku bukulembeze ne bataagala kuvaako kyokka ng'abantu baabakoowa. Kyokka ate bo aba UPC baateekateeka okwetoloola ekibuga Kampala nga baateekateeka abayizi abawerera ddala 14, bano batta ente n'okunywa bbiya. Olwo oluvannyuma Obote Adonia Tiberondwa ng'ono yafa mu 2004, Efraimu Kamuntu ssaako Wilson Okwenje ne boogera nabo. Akalulu kano kaali kakubwa ku mutendera gwazi constituency era ng'ekibiina ekisinga ababaka abangi abagenda mu paalamenti be bakola gavumenti n'okwerondamu omukulembeze. Akalulu kagenda okuggwa UPC ng'ekawangudde ng'efunye ebifo 74 nga ababaka baabwe baali basukka 40% mu paalamenti. Ssemateeka bwe yali yogerako okubeera nga bano balonda omukulembeze. DP yo yafuna ebifo 5-1, ate yo UPM yali ekoze kyonna ekyetaagisa yakola bubi mu kalulu kano. Museveni yawangula n'okuwangulwa mu Mbalala North yali constituency ye, nga munadipisa mu Kuteesa ye yamumega. Murale yali mu kitundu kya Keshunga. Kuteesa ono yategeeza abalonzi nti Museveni muyaaye nnyo, tebasaanidde kubeera nga bamwesiga. Wabula ate yo Obote yali ategeezezza abalonzi tayagalira ddala basindike Museveni mu paalamenti. Kira waakiri okulonda Museveni balondamu munnakibiina kya DP. Era Obote mu bigambo bye yagamba tayagala balonde Museveni kugenda mu paalamenti kuba mutakuzi wa ntalo. Museveni raale ezisinga obungi bamuŋŋoolanga okusinziira mu kitabo kya litaadi Maj John Kazoora kye yatuma Betrayed by My Leader. Museveni bwe yali kulaala eyeebulunga, waliwo abaasibuka empisa ne bamuwandulira amaluso. Ate bwe yali ebulemba bamuyita kireereesa talina waabeera wankalakkalira. Ate bwe yali e Kashonge era abantu baasibuka empisa ne bakuba konvoyi y'amayinja. Yadde nga UPM yali eyina abantu 76 abaali beesimbyewo, yasobola kuwangulayo kifo kimu kyokka ekya Kasese North nga Dr. Crispus Kiyonga ye yawangula owa UPC Musa Kiwusu. Era ng'abantu okulonda Dr. Crispus Kiyonga baali beesasuza UPC eyali egambibwa okuba nti ye yasse muna DP Victor Muhindo eyali atumira myaka 32 egy'obukulu. Kiyonga ng'amaze okulondebwa yalemererwa okubeera ng'akuba ebirayiro era n'asubwa n'entuula za paalamenti ezaasooka ez'omudiringano 30, gatako n'okubeera nti yakakibwa okudduka mu ggwanga. Abamu ku bakandideeti ba UPM abaalemererwa okuyitamu kuliko John Sekazinga, Eriya Kategaya, Jack Sabiti, Mujungu Nyanja, Victor Bijulenda, Angodoite ne Fred Kamugira n'abalala. Ng'ennaku z'omwezi 15 December 1998, Obote ono yalayizibwa ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Ye Museveni nga bwe yasuubiza yagenda mu nsiko ng'ennaku z'omwezi 6 February 1998 mugumu. Waliwo okutulugunya bannakibiina kya UPM nga Museveni agenze mu nsiko, weewaawo nga abakulembeze bangi mu UPM baali tebamanye nti musajja mukulu yagenze mu nsiko. Abamu ku abo kwe kwali Sekuritale Jeno Bidandi Sali ne Kintu Musoke, era nga bano beewuunya nnyo era ne kibanyiza okubeera nti omukulu ono yagenda mu nsiko nga tabagambye. Y'omuwandiisi w'ensonga z'abakyala mu UPM Roda Kalema
yakwatibwa n'aggalirwa nga kigambibwa nti ono yali adumira battalion ey'essingo teekako kuba nti yali afumbira Museveni ne basajja be ku faamu ya Kaaya. Ku yunivasite abawagizi b'ekibiina ki UPM baatulugunyizibwa ebitagambika era ng'okubatulugunya kwali kukulembeddwamu ab'ebyokwerinda ssaako n'abavubuka b'ekibiina ki UPC era nga waaliwo enkola eya pandagali ng'abantu abasinga obungi kwe babateeka ne babatwala mu bifo ebitategeerekeka oluusi nga n'abamu tebaddamu kulabibwako. Ng'ekyasinga okuleeta obuzibu kwe kubeera nti aba UPM baali tebamanyikiddwa nga b'ebyokwerinda bano bwe batuuka gwe basanze gwe bateeka ku kigaali ne babatwala mu zi safe houses ekatikamu ne Namanve. Ab'ebyokwerinda oluvannyuma baalumba ne yunivasite nga baagala okukwata abakulembeze b'abayizi era abayizi abawerako baakwatibwa. Ate ye Gerudi President Opioloya yadduka mu ggwanga n'agenda mu buwanganguse. Ate ye mwalimu Musheshe Rita Musoke eyali ssentebe wa Africa Hall yakwatibwa n'atwalibwa mu kifo ekitategeerekeka. Omusomesa Beatrice Bateyo Kemigisha naye yakwatibwa era tebaddamu kumulabako. Wabweru wa yunivasite ettemu lyali lifuuse ettemu naddala okutta abamu ku bannabyabufuzi abaali bamanyikiddwa. Abamu ku be batta kwaliko Lieutenant Colonel William Ndahendekire ng'ono baamuttira mu maka ge ageerwewo obuyenje. Ng'ono baamuttira mu maaso g'abaana benge na kusomeza 15 Julayi wa 1981 mu Gomo. Abalala abattibwa kwaliko Honorable Professor Joseph Luleme Nkuba Muhangi ng'ono yali MP wa Bushenyi North. Ng'ono baamuttira ku luguudo lwa Kampala okudda e Masaka ng'ena kusomeza 16 April wa 1981 mu Gomo. Abalala kwaliko Honorable George Bamutulaki MP wa Kabalole North West. Era ng'ono baamukuba masasi wali ku kiseminti. Balala kwaliko Nuhu Mwesigenja nabo eyali Managing Director wa Uganda Data Services. Teekako Masembe Kawali ne Dr. Ibanda. Wabula nga teyo omubaka Bernard Buzabe yali owa DP yadduka mu ggwanga. Kazoora agamba bwe yali ku yunivasite olunaku lumu nga bamaze okusoma mu ssaawa ez'amalya g'ebyemisana. Joshua Mugenyi nga yali omusomesa ava okubasomesa yatambula amadaala n'agenda ku fulaati waggulu. Wabula abayizi baba batambula okugenda ku holo yaabwe ya Michelle ne basanga nga amagye gaagyetoolodde. Bano batandika okweraliikirira nga balowooza omusomesa waabwe Joshua yakwatiddwa oba ng'attiddwa. Wabula wano ab'amagye bwe baabapuliza Mugenyi gy'ali. Wabula bano baabasindika ku kizimbe ekyayitibwa Mugenyi Flats ekyali kiriraanyeewo. Bwe baagendayo ne batamusangayo baakomawo ku kisulo ekya Michelle era ng'omukulu Joshua Mugenyi we yabalengera n'akkirira amadaala. Wabula abakkirira omu ku bannamagye n'amusisinkana n'amubuuza oba alabyeko ku Joshua Mugenyi. Bano yabalagirira nti gwe banoonya ali waggulu gy'ava bw'atyo nga yasobola okwemulula n'adduka. Abayizi beeraliikirira nga balowooza nti omusomesa waabwe yakwatibwa n'attibwa. Wabula nga wayiseewo wiikisi entonotono lekkyala waabwe omulala Muhammadu Mamudani n'abategeeza nga Joshua Mugenyi bwe yatuuka obulungi mu ggwanga lya Kenya mu kibuga Nairobi. Akabondo ka UPM akali ku ssettendekero Makerere kaasattululwa olw'abavubuka b'ekibiina ki UPC abaali bagufudde omugano okubeera nga basandise n'okusolooza ssente okuva ku bannakibiina kino nga babatiisatiisa. Bano baalumbanga abamu ku bavubuka nga babategeeza nga bwe bali ku lukalala lw'abo abagenda okuttibwa. Kazoora y'omu ku abo be baatuukako era ng'ono yali amaliriza mwaka ge gwakubiri. Ono yadduka mbeŋŋanda z'asobola okufuna akasente akanaamutaasa. Mukadde kano abayizi abawerako baali batandise okubeera nga badduka bwe bayingira ensiko. Abamu ku bo kwe kwali Mugisha Muntu, Henry Tumukunde, Paul Simba, Jeti Mwebaze, Kange Kagumire, Peter Kahangwa ng'ono yagenda mu gwokusatu 1981 mu Gomo. Aronda Nyakairime yali mukwano gwa Kazoora Nfanve we wawo nga yali amutegeezezza nga bw'afunye omulimu mu ggwanga erya Nairobi era nga gy'agenze okukola. Kyokka kyamwewuunyisa nnyo ate bwe yagenda mu nsiko n'amusangayo. Wabula ate ye John Kazoora yasalawo okubeera ng'agenda mu nsiko okwegatta ku banne mu 1982 era ng'ono y'omu ku baaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza mu 1986. Bwe bajja mu buyinza ono yaweerezaako nga Special District Administrator wa Kampala. Oluvannyuma n'afuuka omu ku baddayirekita mu kitongole kya ISO era ng'omukulembeze w'eggwanga yali asobola okumufuna akadde konna w'abeera ayagalidde. Wabula embeera yatandika okubeera nga tetambula bulungi n'atandika okubeera ng'azikira mpola mpola. Nga dayirekita mu kitongole kya ISO yali avunaanyizibwa ku nsonga za byabufuzi nga zaalondoola. Ono ripoti yazitwalanga eri Director General Jim Muhwezi. Engeri emirimu gye gyatambulangamu mu kitongole kino ekya ISO
agamati waliwo nnyo njawulo na mitendera gye bali bayitamu mu magye. Era nga kyali kitwalibwa nti Director General Jim Muhwezi yali ku lanka y'obwa Lieutenant Colonel. Kyali kisuubirwa nti agenda omuddira Mbigere yali ku lanka y'obwa Major, nga ye John Kazoora. Wabula, ono agamba nti badirekita balala bali ku lanka y'obwa Captain nga bamuli wansi, ate bo baali balaba bulala. Kazoora agamba nti mu bulamu bwe talabanga konkwe ziri mu bitongole nga ze yalaba mu ISO, era ng'omuntu yenna okkolayo yabeeranga musajja ng'ate alina omutima omugumu. Maachi nge na kuzomezi 12 rukumuru enda chenda mugumu. Director General Jim Muhwezi ono yamuyita agende mu ofisi ye. Ono yalowooza nti bamuyise okugenda yo kuwayamu nga bulijjo. Ono agamba yawulira Jim Muhwezi ng'ayogereziganya ne Lieutenant Colonel James Kazini eyali akulira Military Police akaddaako. Kazoora bwe yatuuka mu ofisi ya Jim Muhwezi, Muhwezi yamutegeeza nga bwe bagenda okumusiba nga bamulanga kukozesa bubi ssente ziwerera ddala obukadde bwa Uganda 12. Ngira bali bamutaddeko n'omusango gw'obutujju. Olwabimugamba yawuliranga n'ebigambo bimuweddeko. Muhwezi yamutegeeza nti talina kubaako kyayogera mu kaddaako, bw'aba alina kyagala okugamba alinde nga bamututte mu kkooti. Era bw'atyo Muhwezi n'amukwasa Kazini ne bamuzaayo mu maka ge ne bagacokola kyokola gonna. Nga bamaliriza, Kazini yategeeza Kazoora atule mabega wa pikapu. Kazoora agamba yatunda omwoyo ng'enkoko emirensa n'afuna atunula Kazini mu maaso n'amutegeeza nti okusinziira ku ddala lyaliko mu magye bamuyisizza bubi nnyo. Kazini yalemerako okumugamba atule mabega mu pikapu, kyokka Kazoora mu bukkakkamu obw'ekitalo n'amutegeeza nti akimanyi bulungi nnyo tamanyi biseera bya maaso we biyimiridde. Ebigambo bino birabika byayingira Kazini kubanga yakkakkana n'amulagirira okubeera ng'atuula mu mitto, era nga yamulagira n'okumulagira ayambala yunifoomu ye ebirenge jja y'ekitiibwa ky'alina. Nga wayise emyaka 2, Kazoora agamba nti yasisinkana Kazini ku Imperial Hotel n'amubuliramu ebizibu bye yali ayina n'engeri gavumenti gye erabika ng'eri mu kuvunda. Kazoora agamba nti yajjukiza Kazini ebigambo bye yamugamba bwe yali ng'amukwata. Wabula ekyennaku ono agamba nti waayita wiikisi 2 zokka nga bamaze okusisinkana, ate Kazini n'attibwa mu ngeri etategeerekeka. Jim Muhwezi ne Steven Kwiringira bye baatwala obujulizi mu kkooti obwongera okulumika musajja mukulu Kazoora. Wabula agamba obujulizi bwe baatwala naddala obwa Muhwezi bwali bujjudde obulimba obuyitirivu, era nga waaliwo okusaba obujulizi buno busooke bwekenneenyezebwe bulungi nga kkooti tennaba kuwa nsalawo yaayo. Ng'ennaku z'omwezi 3 Septemba 1991, ono yasingisibwa omusango gw'okubulankanya ensimbi era ne bamugalira emyaka 5. Joy Ibara, Sakoni Miriam Matembe, bano ssekinnoomu baagendewa omukulembeze w'eggwanga nga bamwegayirira abeere ng'ata Kazoora. Wabula Museveni yagaana okubeera ng'awuliriza okusaba kwa bano. Wabula yabategeeza nti Kazoora yali ayingidde kampuni eyalimu abantu nga Julius Kyanda ne bamwonoona. Wabula Pulezidenti kye yakola mu kisa ekingi kwe kubeera nti yakwata ente 5 n'azitwalira maama wa Kazoora. Kyokka maama wa Kazoora zino ente yazigaana n'ategeeza nti ye kye yeetaaga ye mwana we okubeera ng'ateebwa, so si nte kuba alina nnyingi nnyo ze yasikira. Kazoora agamba teyaggwamu maanyi, yasobola okubeera ng'ajulira. Era essanyu katali mutte ng'ennakusomezi 18 Juni 1992, kkooti yo waggulu mu Kampala bwe yasazaamu ebyo byali bisaliddwawo okugalira musajja mukulu ono emyaka 5. Era nga kkooti yategeeza ono abeere ng'aliirirwa. Weewaawo ne we yawandiikira ekitabo kino agamba nti baali tebannamuliirira. Kazoora yategeeza yakimanya bulungi nnyo yali emabegawo okulagira Jim Muhwezi okumukwata, era nga tewaali mulala okujjako Pulezidenti Museveni. Kazoora yategeeza Pulezidenti yali amumanyi kuba ye muntu gwe yakubiranga akadde konna n'amufuna, newe yabeereranga bweru wa ggwanga kuba yali amwesiga ne ssekwesiga yenna. Wabula ebyo ebyamutuusibwako yawuliranga gwe baliddemu olukwe. Ono nga bamaze omuggyako emisango, yawandiikira omukulembeze w'eggwanga nga yennyonnyolako, kyokka omukulembeze w'eggwanga teyamuddamu. Era ono yabeera kateba okumalira ddala akaseera akawera weewaawo yali alina famire ey'okulabirira. Okuva 1992 paka 1996, Kazoora agamba yali katebe nga taweebwa mirimu gya kkola. Simateeka omuggya bwe yabagibwa mu October 1995, yateekawo ebifo ebipya mu National Assembly, era ababaka ne bawera 276. Ono agamba yeesimbawo mu kitundu ekya Kashali nga yeesimbawo ne Urban Tibamanya, teekako Paulo Bakashaba Ruhanga. Ab'ebyokwerinda agamba nti baakola kyonna ekyetaagisa okulaba nga tawangula akalulu,
kyokka abantu basobola okumwesiga ne bamulonda. National Assembly yatuula nga kusomeze mu 7 July nga wakaita olunaku lumuloka nga kabineti emaze okubeera ng'erangirirwa. Era nga baali abasajja 226 teeka kuna abakyala 50. James Wapakabulo ye yali chairman wa Constituent Assembly era nga yali akoze bulungi nnyo ba delegates n'abatengula emitima ate nga bangi ku bo bayingira Paalamenti ey'omukaaga nga y'ensonga lwaki bangi ku bo bamulonda ku bwa sipiika. Okusinziira ku Kazoora agamba nti musajja mukulu Yoweri Museveni embeera ze azimanyi bulungi nnyo tayagalira ddala muntu kubeera ng'amanyikiddwa mu bantu. Era nga kye yakola Wapakabulo bwe yali ng'afuusa ow'amaanyi yamusala ebiwawaatiro. Kye yakola kwali kujja Wapakabulo no ku kifo ky'obwa sipiika n'amulonda ku kifo ky'obwa National Political Commissar ng'aleeteddeko ekigendererwa ekiraga nti agenda kumuddira mu bigere. Ababaka ba Paalamenti ssaako ne bannabyabufuzi ab'enjawulo beewuunya nnyo ekyali kikoleddwa era nga Kazoora mwennyini agamba nti yasisinkana Wapakabulo ku Kampala Club n'amutegeeza nti tasaanidde kubeera ng'atwala ekifo ekyo eky'obwa National Political Commissar kuba katego. Wabula Wapakabulo teyawuliriza bigambo byamugambibwa era nga yamutegeeza nti yengeri gy'ali kada wa movement ekifo kyonna kye bamuwadde kyagenda nakyo. Ekyasinga okutiisa Kazoora kwe kubeera nti Pulezidenti Museveni bwe yasisinkana Wapakabulo ssaako n'abamu ku bakulu mu kibiina kya NRM okwali Kigongo, Bidandi Sali, Amanya Mushega, Bukenya Kategaya ssaako n'abalala. Wapakabulo yabategeeza Kazoora bye yali amugambye ebyokubeera nti teyeesiga musajja mukulu Museveni. Amangu ago nga meeting ewedde, abamu ku baali mu meeting eno baakubira musajja mukulu Kazoora essimu ne bamutegeeza ebyabaddeyo era ne bamusaba bw'aba asobola adduke ebweru w'eggwanga. Wabula Kazoora yalemerako n'ategeeza nti yakimanyi bulungi nnyo mutima gwe tewali kulimba kwonna kwe yayogedde. Nga wayise wiikisi 2 omukulu yayita Kazoora amusisinkana eggulo era ng'obubaka obuyita Kazoora yabuyisa mu RDC w'Embalala. Mukadde ako Paalamenti yali mu liseesi nga Kazoora ali mu constituency ye era n'ategeeza RDC yali aleese amawulire asooka amuleka amaliriza emirimu gye gya constituency olwo oluvannyuma alyoka agende eggulu asisinkana omukulu. Wabula Pulezidenti Museveni alabika bye yali yeetaaga yali abyetaaga mangu n'asindika ssentebe wa LOC ey'okutaano Fredi Kamugira okuddayo okuyita Kazoora. Kazoora yeebuuza lwaki omukulu ayagala kumusisinkanira eggulu kyokka ng'ate ebiseera ebyo eruuyi eyo waaliyo olutalo ng'era omukulu Museveni lw'agenze okwongera okwekenneenya. Kazoora kye yakola kutegeezaako mukwano gwe Beatrice Kilaso era n'amusaba nti gy'agenze singa abata ku mawona afiirayo asigale ng'amulabirira abaana be. Ono yavuga emmotoka n'agenda eggulu yasanga Pulezidenti Museveni agenze mu kitundu kya Jumanya akaddaako. Ono yagenda mu Acholi Inn n'awummulako Pulezidenti olwakomawo ekawungeezi ne bamuyita. Ono yagenda mu Barracks ey'eggulu yasangayo bajjeno bangi ne bannamagye ab'enjawulo nga balinze kusisinkana mukulu. Wabula omukulu yasalawo okusooka kusisinkana Kazoora nga yenna mukakkamu. Yamubuuza emirimu bwe gitambula mu kitundu kye ekya Kashaali era nga wayise akaseera bano nga bawayaamu. Omukulu yatandika okubeera ng'anyiiga era nga kyaddaaki yabuuza Kazoora biki bye yagamba Wapakabulo. Kazoora agamba nti yali akimanyi nti omukulu ono baabimugambye dda. Teyasalawo okwegaana n'amunnyonnyola nti yali akimanyi Wapakabulo sipiika mulungi nnyo ng'omulimu gwe baamuwadde ogwa National Political Commissar ayinza obutagukola bulungi nga bwakola obwa sipiika. Ono yagattako okutegeeza omukulu nti ayume gwe baawadde obwa sipiika tasuubira nti anaabukola bulungi. Omukulu alekerawo okubeera ng'ayonoona ebyobufuzi bwe kubanga ye yali amanyi Wapakabulo n'okusinga Kazoora. Olusisinkana nga luwedde Kazoora yadda e Kampala wabula ng'enkolagana ye ne Wapakabulo yali ekendedde kuba yali amutadde mu buzibu. Ebiseera ebyo waliwo ebibinja ebyateekebwangawo ogeza ng'ekyali ekyabaazirwanako ssaako n'abalala. Wabula okusinziira ku Kazoora bino omukulu yali tabyagala nga yakkiririza nnyo muziko kasi. Era Paalamenti ey'omukaaga Great Ankole Caucus yayo yali ekubirizibwa n'Eriya Kategaya oluvannyuma n'ekubirizibwa Kahinda Otafiire. Era nga mu kokasi eno mwalimu ababaka abava mu kitundu eky'Entungamo, Ibanda, Mbalala, Isingiro, Bushenyi, ssaako ne Kiruhura ng'eno baagitwalanga okubeera nti yeesinga amaanyi mu kokasi zonna. Era ng'emu ku miitingi gye baalimu erwakitula omufuzi yebasomesa n'abategeeza nga bannabyabufuzi okuva mu kitundu ekyankole bwe balina amaanyi mu by'obufuzi bw'eggwanga lino. Mu lusisinkana luno
wini kalangwa byanyima we yavirayo n'ekibuzo ekyakanga omukulu uyamubuuza lwaki mutabani we Muhoozi Kainerugaba awandiika abavubuka nga abayingiza mu magye. Wabula omukulu yamuddamu ng'amutegeeza nti kuvadde nga batya abaana abato kuba Muhoozi akaddaako yali tabeerangako yadde owa LDU era omukulu n'akakasa nti ye yamugamba okubeera ng'awandiika abavubuka abalina empisa nga bajja kubateeka mu magye. Wini byanyima yajjukiza omukulu nti amagye galina emitendera mwe galina okuyita okuwandiika abeetaaga okugeegattako era nga kino okuweebwa ekitiibwa. Nga wayise emyaka, Kazoora agamba nti abavubuka bana abaali bayingizibwa amagye olw'okuba baali balina empisa kakati abamu bakkana abalala ba Brigade ya be bakulembera ne SFC. Kazoora agamba okusinziira ku byobufuzi yakitegeererawo nti omukulu agenda kukola enteekateeka zonna okulaba ng'amulemesa obutadda mu Paalamenti. Tira mukaddaako omukulu yatandika okufuna abantu ab'enjawulo bamwesimbeko. Tira akozesa ssentebe wa Kashali Fred Mugira okubeera ng'akunganya abantu abatambulirako ensonga mu kitundu ekyo. Abantu bisatu baawera ne babatwala erwa kitulo okusisinkana omukulu. Wabula Kazoora yadde yali omubaka w'ekitundu tebamutwala mu miitingi eno. Kyokka agamba yakozesa olukujjukujju n'abeera ng'agenda erwa kitula era nga bwe yatuukayo yategeeza bakumi ku kota kaadi nga bw'agenda mu miitingi y'abantu abavudde e Kashali. Kamugira yekanga nnyo okubeera ng'alabye Kazoora nti n'omukulu mwennyini yali tamusuubira. Omukulu bwe yatandika okwogera yatandikira ku Kazoora n'amuwalabula n'amujjukiza nti ye ne Salimu Sale baalwana nnyo kyokka Salimu Sale ne bw'aba asobezza n'amuwabula awuliriza tawaganyalanga bano abasigadde. Nti era omukulu yayongerako okumulangira nti yabayitanga okugenda erwa kitula n'abawaamu akakyayi kyokka ne badda mu Paalamenti ne boogera ebirala. Kazoora mu kumuddamu yamutegeeza nti ye tayinza kukozesa lulimi lubi kubanga baamukuza bulungi era n'amutegeeza nti alina amateeka kw'atambulira era ge gamufuga nga tayinza kugavaako. Mu miitingi y'emu omukulu yali akampeyiningiddemu ng'ayagala bamwongere ekisanja era ng'ono yakozesa ekisanja ng'akabonero. Mukadde ako obulwadde bw'amatooke bwali butambula obugengeza nga tegannabakkula era nga Kazoora nakyo teyakirekaayo omukulu yamukuutira okubeera nga taddamu kutambula na bisanja ebyo kuba abatambuza bulwadde. Era nga Kazoora yali ayokezzaako n'ebisanja ng'akabonero akalaga titawagira nteekateeka za mukulu kudda. Kazoora yayongerako nti omukulu ne bw'anaafuna obukadde n'obukadde bw'ebisanja tajja kubeera mu buyinza mpaka. Abaali mu lusisinkano olwo miitingi bwe yaggwa ne bagenda okufuna mwaka kyayi kyokka ye Kazoora yakwata bukwasi motoka ye n'atambula. Kazoora baamugamba nti bwe yali avuddewo omukulu yategeeza nti Kazoora anyiiga mangu y'ensonga lwaki azize ne kyayi we. Ono bwe yali mu motoka ng'ava erwa kitula yagenda akimanyi nti ekolagana naye ne muvumenti awo w'ekomye. Era amangu ago no yavuga okugenda e South Africa okusisinkana Dr. Kanokiza Besigye era ng'olwatukayo yamutegeeza nti alina obuwagizi bwe bwonna mu nsonga z'ebyobufuzi. Kazoora agamba nti yabeera ku ranka y'obwa meeja okutuuka bwe yava mu magye mu January wa 2025 era ng'ono mu magye yaweerezaamu emyaka 23 mirambirira. Ono yali kulira amagye n'abalala 27 era ng'abamu ku bo baabongeza ne ranka nga bali mu kugawummula ng'okubasiima. Omukolo gw'okuwummuza bano gwali ku kitebe ky'amagye Bombo era nga satifikeeti ezibakakasa nti bawummudde baazijja ku Chief of Defence Forces jenalonda Nyakairima. Kazoora agamba nti yagaana okwambala yunifoomu yali tayagala kubira jino saliyuti eyali kubwa kapiteni nga Kazoora ali kubwa meja. Wabula akakasa yali talina buzibu bwonna n'alonda Nyakairima okugaana okubeera nga mukubira saliyuti wabula yakikola lwakubeera nti system gye yali takkiririzaamu. Kazoora agamba nti emyaka gyonna naddala egy'obuvubuka gye yaweereza mu magye ekyali ekyamaanyi kye baamuwa ye yali engule eyali ekoleddwa mu kibaawo. Wabula ono agamba nti yagisuula mpereerwe mu katundu we yayingirira ensiko mu 1982. Wabula muli mutima yali agamba nti afunye ku buweerero kuba amagye agavuddemu. Wabula mulinga agamba nti olutalo dduddu wangula baaluwangula wabula ekyebuzibu oba ebiruubirirwa baabituukiriza.